Ndaba tebanda bomanyize ndwawo kola interview. Interview waliwo olumu nalinganga nkola nyo interview. Naye waliwo omuntu omuyambuza ekibuzo ate nenyiga bunyizi nga bono omusajja nfudde mwana muto ngagamba nze omuntu akoledde abadde mu industry emyaka 17. Yambuza mbu lwaki weetuuma Diamond Oscar. Ngabonera omusajja ono musiru. Abuza ekitegedde kanega kakedeze ku interview bwana baleka abasajja era ze dwawo kola interview naye kati muli ba boy bange kati masembe bwankubire simu na Diamond Oscar abantu bakunsabye ambasiiza gala kwata simu ya boy wange kujja kubulira abantu kye kiriwo nawa wendi kye kituse wa kikiche tuliko ekyo kye endongo najiyingira mu 2024 okutandika okujibera interest kati awo ngajiraba nina kubesinga ku career yange nga munakitone nengamba naye nange kitone kye nina billion akantandika enzo okusendongo billion nakwatagana ne producer gwe bali bayita Didi. Producer Didi. Didi ya producing enyimba nyingi. Kati billion nkwatagana naye nandi coding enyimba ezo. Didi si yatuwa stamina. Zi stamina naye nga tanakola ezo zi stamina zi mafalanga. Yali ya producing dawawa ne bagamba muyaye ne ezo nyimba Didi yazinkolera. So kati gwentandika naye mu 2025 nenzikola video enyimba ezo zombi. Awo entandikira Diamond Oscar. Oyo ye Diamond Oscar bwate bwatandika. Bino byonna ebyasimanya Good Life ebyabiki bizeewo nga Diamond Oscar bwente bwe natandika nga na besingawo bwentyo nganze ne Diamond Oscar oyingira ne baani mu ndongo awo boyinza tugamba abaliwo n'abataliwo. Kati bwe nyinayingira nabaawo kyenzijukira. Mu kilabu siriki awo kulokubiri bategekangawo karaoke nga wa bapukamingi kale n'abayimbi abamanyi ngera nabo bajja naye agezese nyimba ze biri bitya awulire audience ene nto kikuba kitya kati audience eyo abantu bajagalanga nnyo buli lwakubiri ngejjula bweti kati lumu batekawo ka competition DJ Bobby n'agamba bana tugenda tekawo ka radio sika radio yali y'amaanyi kubanga abayimbi twavuganya bangi Palasa akimanyi Wizo no Kulicha Tulumani Rocky Giant Jamalu mwalimu abayimbi bangi nnyo kwe twatandika nabaawo bonna baaliwo kuolo kaledi yako bakali mu competition nze nakawangula yekugambira daddaira ko kubacha bategeka DJ Bobby ye yategeka yabanga MC. DJ Bobby yategeka DJ Lecho yabanga akuba omuwalo DJ Lecho aludde mu ndongo beba bakubaga edogo gye kugamba biliena kakati bategeka karaoke oyo yali watabulu ali lwakubiri industry ya wana mu industry yawo babimanyi bonna ba Palaso nkuba na bulingi wange oli akyasiize okumala ebiseera ebyo nga sinakola linnya ngenda mu wino negulire engoye zange jukira nze ndi designer manyo okulonda engoye nzikirirayo ne nonda jacket ngeringa ya Michael Jackson kati najja mbetegekere nesoka nkuba ekyambalo naye nga nakalikodinga akayimba kamu ene abantu tebakamanya sakakola video bali bakayita kitokota kati nakuba oyo kitokota ku dance of flow kitokota kikaba Oscar abawala abalungi bona basula bakaba Oscar olaba n'abavubuka genda okusubulula sirikiyo nange yimba Oscar Mapalaso nga webali bonna bayimba buli muyimbi yayimba abayimbi bangi bayimba kati abantu okusalawo empakani awangudde ne bagamba Oscar atwaleko omuziki ewakasa ina radio nesoka atandika ne radio ya CD waggulu ng'onyiga negenda mu CD jukira CD zange nali zirina oluyimba lwange lundi wano ku kisambi nasoka nkuba kitokote najja nankumbi awo we nali mpangisa alala baneiba bonna ku macha bakera bangamba gwe wakubye oyo kitokota kikaba Oscar Kampala yona kigenda kutokota kati zebete wetandika life yange blood. So wajja ne ba Palaso ba Wizo ba China ne ba radio bonawo bili mukaga bati joine Wizo nga bali wa Chameleone naye kati n'abayimbi awo bwe nasanga mu abo ba No Kulicha Tulumani Master Paloti Loni Bantoni Rocky Giant Jamalu Nobian iri bana abo bangi nnyo bakefa abafa nabasanga nga bazaawo endo Red Bar bali already basta bana ate kati byenkugambe byate ba Red Bar jimu ndala ekitege generation ndala generation ya ba Red Bar ne baragadi ne ba Chameleone eyo nayo yabwe ndala ekitege kati nze wano wenkugambe byaffe bitandika 2.5
tutambulidde mu ligimu ya Lady and Wizo okitegedde yeyo gye nkugambe eyaffe kuba aba Lady and Wizo bataking over 27 mwe tutambulidde awo wonna endongo badde besinga ku Lady and Wizo nga be baleeta ba collab be baleeta ba artist be making aba artist mu Uganda okitegedde kati erigimu mwe tubadde ffe okay bayangamulo bajjaddi bayangamulo bajidde mu ligimu yonna ya Lady and Wizo mwe tubadde mweno nga Chameleon amaze okubaawo ne ba Bobby Wine nga bo already bali mu kitundu bali abwe banene okitegedde nga babo beyawulamu ngolaba Chameleon Bebe Cool Bobby Wine Ragadi bo baawukana kufu generation ya naye nga ate ebivulu tebyanyuma ngeze enkuuka ebigunda ebitobero nga ffe tetuliiwo ffe twasookangaawo ne tukuba ne twonoonawo wonna kafeera agenda okujja okukwata microphone ba eri wamala aba abanene baani nga wano wonna waayonoonesa edda kyoyagala okuŋŋamba nti generation yammwe marabadaba mwani awaawo mwali bakambw awo nga mwabasookawo ne mukyankalanya bano ne bajja ne bamaliriza okumanya nga twali tukuba nga bwe tubeera nga mu kigunde na kivubu nze baŋŋamba Diamond Osco ojja kuyimba ssaawa 8 ogw'emisana ku 8 ekisaawe kibaamu abantu nk'emitwalo ebiri ekitundu awo ssaawa ezo baba tebannajja nnyo naye gyebiri gyenkuba gyonna giddayo nga gigamba bannaayi n'ababeere waka ku TV ate bambalirawo bajje kubaagaze mbakubaawo wonna n'abali ewaka ku TV ne bambala ne baga tugenze mu kigunde na kivubu ffe twambaza abantu kuba enkuba gyemba kuba ne bagamba bano abaana bayimba ngenze mu kigunda nange ninamu 5 kati ffe twakolanga ekintu ekyo ng'era olaba nga Master Pilot ayingidde ku stage oba Dr. Proper oba Diamond Oscar oba Rocky Giant ffe twali omusingi gw'endongo endongo kwetandikira okunyuma era ne Good Life nga radio tayagala kusookawo nga Diamond Oscar tannayimba awulira nga yendongo eba teyanyumye okitegedde ino sookawo nemba kuba okuva kwa waawa Terminator Amina akaaba super okuba tusendo mu tekiti ize gabaga batata abasajja tuleke okitegedde ngendongo njibakubye okitegedde so kakati ekyo ekintu kigenda kiggwawo ko mu ndongo yaffe nti ligimu bana abaana bo tebekutte wamu nga ffe ate bwe twali ligimu yaffe twekwatako wamu era kyemmadde ngenda okugamba naye kati ogenda olaba nti kolabo z'omuyimbi aliko mu Uganda mu balenzi ntono okitegedde naye nga yandibadde olimba lwe lwokanga malamu ng'aluzzemu n'alukuba ne gundi n'addamu malamu mu hip hop n'egundi okitegedde kwegamba malamu oyo n'asooka afuluma mu version 3 malamu featuring Fiki Family okitegedde naye kati omuyimbi aliko omusajja owekanga nga ate tayagala kukola kolabo n'abayimbi okitegedde kati ekyo ate kiba kibi industry ebedda wansi muba temu cooperating kubanga kati Lady and Wizo we babeerera nga ba Star Radio kye yatuteekamu yatugamba bo muyina okukola collabos collab eyo fani wa munu gino wa Diamond Oscar bwe tubagatta bwe tuti kizibu nnyo obutanyumisa luyimba kizibu oluyimba luba luyina okunyuma oli agakampulire ku munugi agenda owulira nga munugi yanyumisizo ate Diamond Oscar teyanyumisizo okitegedde kati ate onoosanga ow'emubende naganze munugi awo ate saabitegedde naye ne Diamond Oscar yakubidde ka chorus collab eyo eyamba nnyo abayimbi kyekola baba America olaba nga Nicki Minaj alina ennyimba 400 kuliko kolabo 205 nga zezisinga ogenda ku Spotify Rihanna alina kolabo 205 kitegedde so kati ffe wana Uganda te kolabo ntono omuyimbi otuuka n'okola naye oluyimba nga wemulumalira buzibu bwennyini oluusi ne mumala oddukola ne lutafuluma tulina ennyimba eyo mu zi studio tuzimbye n'abantu tezifulumye lwa mbeera eyo ya butakoperatingira wamu nga temwagalanaganya temukwatagana oli alimuze ensinga ayagala abenga yasinga kitegedde gwosinga yes gwoliko gwosinga buli muntu abane time ekitegedde naye ate olina okukwatagana ne bano abali mu industry endala ne mukizimba luki nga kinene kuba ono naye Gravity alina fan ate owaawo ali gwe gwotalina so kati ffe twali twakitwalirawo nga tukwatagana wamu ekitaliiwo kati kyobona nze ennyimba zange zonna hiti ez'amaanyi ate ogenda okulaba nga era zaali collab okitegedde nti wenkola oluyimba ne Vampino kizibu obutakwata buli muntu aba alina okampulire take it is a Diamond Oscar and Vampino kampulire tonnumya Diamond Oscar and Shiba kampulire akasolo kalidde Diamond Oscar and Kabako kitegedde buli bwokola collab kitegeeza oba oli n'amaanyi osobola n'okukola n'abantu abalala ebintu ne binyuma saawa eno industry nze ngamba nnyangu
ku muntu saawa eno ng'olinamu ssente ate saawa erife eyaffe yali ya talent teyali ya ssente. Kati saawa eno oli ajja mbu yasayiniza omuyimbi mbu ani naleseyo omuyimbi wange awo najja namukolera oluyimba wa Sasha Vibes milioni 10 n'agenda wali wandule n'amugulako oluyimba lwa milioni ne audio ne bamukola 5,000 n'aleeta oluyimba ku NBS oba ku Bukedde n'alaba wa Bukedde management n'abagamba njagala mukubira oluyimba luno buli lunaku emirundi ena emwagala ssente mmeka naziwayo milioni 12. Kati ate ffe ebyo tebyaliwo. Ffe ng'olina kukeera waka Diamond n'oyiyo oluyimba bagamba muyaaye simuyaayo oyo mwana kwenfiira nono presenter naye akimanye wakayirayo omukazi bamugamba mukazi we muyayeyaye buli bava n'ogenda kugundi seba alweri ku supermarket ekitegere kati naye akakuba akaagala nze twakubanga music wa mwoyo omuntu gulu kusigalamu kati yafuuka superstar apiwa superstar atambulanga superstar omuwala buli muntu alinayo omuwala yamukyawa n'afuna omugagga eyo ne bakyusa life ekitegere kati noli yawulira kayimbako nga mutufusawo yokamukwatako ekitegere ffe twakubanga music nga yenyini yeyeeyisaawo si wakuteekamu ssente so weŋŋambira mbu ffe tukyali baakabi okusinga ekiriwo bwekiri era bw'otukuŋŋanya n'ogamba ekivulo ekigenda obeera wali kya generation eri n'ekivulo ekigenda obeera wali kya generation eno bakaaba NUP na NRM bategeke kati ffe generation ekadde tuyinza okubaawo endongo alla wakibaalu ffe kati tugira mwambulera ku olwo netusooka tukubaawo akalulu ba abantu bonna endongo n'ogiwulira ya mukulu ngamba kakati ngizagenda okukola program moshi ye MC kansala LC5 MC katisaawo yabaira mu bakinga nesooka kupangira endongo okujijja eri wamula inapu ya mwenange nkupangire ya new generation ojirabe muyinzo vasinga kati ne kupangira endongo ya panga generation yo nange nkupangire yaffe ne kupangira atize eyange limu nno n'abakazi yoizo kuloza data ulezi musajja lega we kuyira mawuliriya nimbabazi nakukuba 3 ne kwongera musidi nakukubayo mukaga nga sikuweza kulira basiwa mwe waffe shiba wamwe wano abo bana bakajja basimba bayibi bapya those are the new artists I'm talking about abata kubasiriki nzo mwimbi yenaka tewakuba siriki ya wansi tewakuba siriki paka lwebagimenyawo toyina kyogenda kujja kuŋŋamba gundi hasa ezaali awo my friend hasa onoosanga omwimbi nakunyumiza ku deviate hasa ezaaliwo oba nakunyumiza ku siriki nabo webali n'abasiriki mu oxygen naffe weetuli kakati muganda wange kati nze omwimbi azze avudde eri nakuba oluyimba najja teyakubako kusirikiro yalunga muzinalo gwa kulwandira ngokwambuka waggulu eri obanga gwakubye gwatutte MTV award toyina kyogenda kugamba musajja era ajja kubeera ewaka nfumbe enkoko yange nzire ku TV njiweko champagne leta line up yo mwina Lilian Mbabazi line ya pusinza na kujimenya bumenya nti erimu nezi group singa ate zimu zavaawo naye nga ngenda kujiyita yonna njigambe group mujje mukomeewo mujje ne basoka bayigirawo ba dream girls zinga munana endongo tugirina apalaso waffa omusajja ali resistant ti avuiride ddala eri ewaffe ngajja towulidde story yange kuba natandika era mubate mulina okuba bawizi bonna twatandikira eri nabo abantu mulina abantu 8 bwe muti kubanga yo kabako gwolaba aviiride ddala eri nze mumanyi nga tutandika naye eri kawaida okitogera kakati ogenda okira boti nga bamaiko bonna bali eri bonna abantu nga bonna tubalina eri nga nkuba n'essimu neyo ntandika okuyita ebwero nga GNL zangu Tulumani mukomeewo Kid Fox bamba mudduka emiside taliko kuyitira abasajja okufaloti jangu wano Kalimu sava mulinyire wenyonyi mujje megadi sibalaba nesoka kuyitira abasajja Kampala yonna ne tukukuba endongo mukyalina squad ya mwekyali nno endongo yali nene kuba endongo yali mu competition squad ya gweke nyini nze nankuleta ba Josele ne nkuleta ba Fiki presenter sawe no oba omuntu atulaba ku TV kubukedde ndagala si wamwe nsobola okubuuza ne nkugamba menyira yabayimbi abaliko mu Uganda 2 abaliko katikati 2 ngobo mpadda akazito nga kwebali abaga omusajja bwayita wenduulu ho okitegedde nera bavali wamwe abasinga betukubira enduulu bafubutuka eri naye kati nze nina abasajja benkuwanga bava eri waffe ejimu yaffe
just babiri nga bwayitawo bwati wano wonna wamenyeka ne bagalwa lwaki muzze ku autosipa kuletere wano Bobby Wine ayitewo wano waga Bobby Wine kati azze ku autosipa kuna badaya badoska olaba abasajja mwanguli leto omulala kuletera omulala kuletera omutototo gasi munene nnyo kuyitere wano Juliana Kanyomozi mugambe abasajja tubalira se buli kimu yaffe badde yama naye bandezala wagundi nze talina kutuzala wakubera naffe generation eno tetugizalawo abaana bayimba bulungi owuli oluyimba n'olwa appreciate nga noga omwana oyo yayimba nina obuyimba bwempulira olumu ku radio nga nze sikamanyi naye nga akayimba kalungi n'omuwala nga simumanyi ne bagamba ali mu bandi New Eagles mbono wa New Eagles simanya yani ngo akayimba kawooma muganda wange ng'okawulira bwoti okitegedde abaana tu appreciate nga bye bakola era abaana abo nze njagala babe nga ate bakwatagana ne regime enkadde nga boolaba nti kati mu America ekiriwo Fat Joe mwabamu kale wano muyinza okuba temumanyi naye njagala mwena mubeere urban mubitegeere Fat Joe muyimbi wa America bamulankize ku bayimbi abaavu ngera abamawulire bo babimanyi ebyamwe tobimanyi bayizokera ne baga Diamond Osco bwavu kati bumulimu ngate ndi mugagga muzibu sente nganzirina ne baga okitegedde bo babwandika baga Fat Joe mwavu muzibu era yomu ku America abeeta kuzo olujjo Fat Joe wange PDD namugamba naye bibi bawandika those no sense bakuteka batya ku Forbes barapa abasinga obutaba na sente okitegedde yakoze video sawe neri mu ku trending mu America ali kulyato ne PDD batudda bote bayimbamu bali mu bubezi French Montana DJ Khalid bani okitegera support yeyo naye gwe bamuddeyo ne museka Rocky Giant buchamani yakubye Rocky Giant buchamani yakubye Rocky Giant kibi kikyamu wabula ate buchamani alina kuba na Rocky Giant nga bakola video kati tulya mu ghetto nga bayimba luyimba lwabwe eyo mu ghetto byabwe eyo mu bavu bannabwe eyo mu ghetto bekulaakulanya ne kulaga bantu kikiriwo okitegedde naye gotuka mu ghetto wefuze ghetto okuba omusajja mu ghetto okitegedde ekyo tekiba kirungi so kati yawo nawo yakolamu bubi nga boy okitegedde naye bayavayo namwetondera kuba ffe jjajja Butcher tuludde nga tumuwa respect abo abate be basokawo ne bitwasangamu nga ffe abo bakuba ekivvulu n'otukwata ku mutwe abo nga Allahu Akbar mwana w'omusajja bamuyita gwe tewamulabako bamuyitanga Black Boy kunjani enensi mukama yeka yamanyi bingi byenda byenze mu nsi muno gezaako naye nga byonna bwe biba kyokka obulamu bwensi bulemaganye kibeera kyakabyo okukola n'otatereka ng'abasajja bakuba dansuulu kati abasajja twakula nga tubawa respect Buchamani Bobby Wine Black Boy Tulumani Master Palot abo bali abasajja atabakubi balaga kati ye Jose Chameleone ye yali sita gwe tugobereganya Michael Jackson mu mbeera yaffe mu Uganda nga tulabaga star vayo bwati bitu bye byonna bilala kubye suti ya white mviri za tinti sajja star ngaira bundaba kati olaba chawo sajja kwaba basatu omu ye yabalemerera naye nze ndowooza mu ndowooza yange ababiri babayise omanyi lwaki bayingira kubanga bafuna ekifo mu ba big 3 nekituuka ekiseera nga Lady and Wizo basinga Bebe Cool oba omaze okuyisa okuba okitegedde bongamba mu big bulungi nnyo butereevu Lady and Wizo nga bamanyi okusinga Bebe Cool Lady and Wizo ne babeera nominated mu BET Awards International okitegedde ne babayita mu BET Awards ngera toyina bunyumya Bebe Cool my friend pozi ng'omuntu tamale mirundi kyakugamba okitegedde kiri nga kiri automatic okitegedde nga abasajja bamaze okuba endongo ebatusukulumiza ku musajja okitegedde kati bakuba akajji ne bayingira mu big 3 ne bajjamu omu kwabo okitegedde omu n'afuluma balimu mu ba big 3 mu Uganda okitegedde abasajja bakkirize bagaane ebifo bibiri babisuulaawo okitegedde basuulaawo ebifo ne wasigala nga mulimu Bobby Wine Lady and Wizo ne Eddie Kenzo okitegedde ebifo wali byatagala ebifo byamala ne bitagala era bono kati gwe bobo manyi music tali mu kale weighing music is music nena osobola okubeerawo n'ogamba naye mbutuufu mu East Africa sawe no Diamond Platinum yatusinga true ekyo kituufu kale ng'oyina ennugu tomwagala Diamond Platinum yakukopa nengo
ogamba musajja yasinga omusajja akuba yakoze video mu lunaku lumu ina milioni views 2 lwaki obata omuzalawo okitegedde musajja yaba abasinga okitegedde kati ebya music biri automatic nti gwe oyinza ogamba siri wakabi nesinga nkeera nenkuba oluyimba neruteeka ku YouTube nerukola milioni views 10 mu mwezi gumu kiriza obagaano wakabi abazungu bayinza n'okulinnya ku BBC nga bajja ku direct kujja wano waka waffe wano kumbuuza Diamond Oscar wakoze otya era kiki weyita ki wabaaki okitegedde okitegedde so kati music aba music naye kati nga bola bakenzo bwe yakuba oluyimba ne lumusukkulumya ku music wa Uganda yaliwo nti wali tewabangawo oluyimba luweza view bwezityo mu nnaku bwezityo okitegedde ekyo respect eyo tetulina kujejjangawo ku muntu erina okumusigalangako bw'aba yakikola kubeera tetusobola kukijjawo okitegedde yakikola mpaka kati era osanga nga video nyingi tewali video yenkana City Rose ate nga tusigadde emyaka mingi nnyo tuyimba video buli nnaku zigendayo ku YouTube naye era ogenda okubikula nga tewali video yenkana City Rose eyo respect ne bwoba gwe toyagala erina omubaako oba oyagala oba toyagala okitegedde keza aba ayina kyakusinga okitegedde ekyo kati ffe kyatukuliramu ffe twakula nga tukimanyi tyonansinga kyobulaba nze omuyimbi nga teyayitako mu kulunga ya Chameleone ya Bobby Wine ya Good Life ayina bingi nnyo byendaba nga yabuuka okitegedde oyiga respect mu music ate n'oyiga n'okuyimba oyiga ebintu bibiri oyiga respect nga bw'oyinza okukwata presenter oyiga omuntu nomanyo omuwagizi bwajja bwati abazze kummanyiira mu avoidinga oyiga ebintu bingi kati omuyimbi ono atandika kyovola bambi olumu agira ati nakuba emmese nefuuka ekibuga emmese ogenda okuddamu okubuuza ow'emmese aliwa nemufuna obuzibu ng'ow'emmese temumulaba okitegedde nga nsonga eva ku ekyo teyayita mukulu nungi erina mulaga bwalina okukwata abantu bwalina kukwata bapresenta bwalina kukwata baproducer kati nze Diamond Oscar nina alubamu empya n'ennyimba ntono nnyo ze nasasudde kuliko ennyimba 17 naye ennyimba nga 7 zonna nazikoledde bwerere nga baproducer banga tukuwadde offer jangu abatono be nasasuddemu emitwalo 43 okitegere batono okitegere naye omuyimbi ono atandika ina sasula 5 oluyimba alugule nze ezimu nazeyiyiriza ezimu abawandiisi bampise ne bazingabira okitegedde kati omuyimbi olina okumanya bw'okwata abantu ekyo kyo kyekisookerwa ddala bw'okwata faani bafaani bambwa naye naawe olina okuba wembwa n'embwayo n'omanya woogikoma faani bwajjanga wambwa mulage embwaye okitegedde naye omugabe mwana ize nze nzijako olompowa tomanyi byange okitegedde naye nawe budda ne mukwesimba mu faani olwane ne faani mumaliriza oluusi oyingidde ettaka faani ng'ali luzira okitegedde so kulweyo abayimbi bano generation eno waliwo kyemisinga abatayise mu gundi abatayise mu balina kye bamisinga nze mbalaba bangi nnyo nendaba ng'akoze ensobi neŋŋamba omwana oyo abadde alina chance naye ate akoze ensobi awo okitegedde naakola ensobi naye ng'abadde amaze okukinasuula bw'ati nga akola ng'olabira ddala omuwala akola akutta akati n'akyankalana ne manager we oluusi nga bivudde ku basajja nno musajja agenda kukola saakya okwonoonera future omuwala n'ava ku manager we ne bakyankalana ebibye ne biggweeraawo naye ng'olabira ddala kivudde butaba nakulu kivudde butaba nga teyayitamu wali na guideline naye nga bwe yandibadde ng'omuwala oyo agumiikiriza n'atoba ne manager we nga yandibadde atuuka ku basibba oba yandibadde abayisa n'abanga basimi bayemiyalade nakola ensobi ng'oli waka tolina bw'omuyambu noga kati omuwala ono lwaki akoze ekintu bwe kiti okitegeera ezo ensobi nze mbadde waka nga nziraba n'olaba omuntu n'avaayo n'akola ekintu n'ogamba bannaayo ekyo lwaki akikoze okitegedde so era ife mwe tutambulira n'asereba okuva ku bitundu music mu Uganda yasereba okuva ku bitundu 78 nakka ku bitundu 35 mu Uganda yasereba kyenkugamba kizibu nnyo okusanga video mu Uganda ngeri ku mutindo gwa video ye Tanzania saawa eno kebe ya upcoming kebe ya star wa amaanyi mbona akola sente bamuyita ku kivulu nafuna milioni 3 bwata video ye genda ku YouTube bisi bigambo YouTube World TV bagikolera kutunegula egenda koteke mu Uganda ni videos era ojja kuzira zonna kweziri oteke mu Tanzanian videos olabe salako owinza n'okugenda ke Rwanda so industry ya feri mu kukka ate ziri zambuka kyekigisuula
mwabadde mu music ababadde mu ndongo eno kyekisuula music waffe gavumenti yenyigidde kinene nnyo mu kusuula endongo government kyekisookera ddala yo nga gavumenti yenyigidde kinene nnyo mu kusuula endongo singa okunoonyereza obadde okumanyi n'okubeerayo omuyimbi w'e Kenya omu kuba nze ndi muyimbi nduddewo nina abayimbi bakwano bange Kenya, Tanzania, Rwanda, Nigeria okitegedde omuyimbi w'e Kenya omu mukwano gwange yaŋŋambye Uhuru Kenyatta yabawadde miliyoni 100,000 bagabane ng'abayimbi beekulaakulanye miliyoni bya dola 200,000 oba by'e Kenya oba bya dola naye yange batuwadde miliyoni 200,000 twekulaakulanye era buli omu agenda kubanga afunayo ku ssente olw'embeera mwe tubadde wano e Uganda omuyimbi baakoma muggala ng'ennaku z'omwezi 23 March okitegedde omuyimbi baamugamba toddamu genda mu bbala toddamu kukwata muzindaalo teeka wali omuzindaalo weebake okuva olwo olunaku teriyo muyimbi pozi abamu bayinza okuba naye nze wange siteri muntu yali azze ku gate n'akonkona mbu nkuleeteddeyo kiro y'akawunga okuva mu gavumenti kuleeteddeyo ekijanjalo kino okuva mu gavumenti tabangayo sirisivingangayo kintu kyonna mu gavumenti omuyimbi twamuwaddeyo nusu 10 olwa Uganda agulemu kabutto tekibangawo ekitegedde oba ozza industry mabega oba ozza industry waggulu tagenda kufuna sente zirikodinga kuba olede talina zakulya ali mutulo lenti baba banja bayimbi baba banja lenti bayimbi bangi tebakyalina kologate basanga bakanyiga bwe bati eyo mu mayumba gaabwe ekitegedde bali bubi okitegedde naye gavumenti tekimanyi ti abayimbi abamu tebakyasenya tebalina kologate sente zagwawo akawunti banka manager newe okubira banka manager wonna abayimbi wetu backing nze nakoma mu August sente zasembayo last year kitegedde si banki nga siteekayo okubira banka wange wa Abusa siteekayo ku UBS kitegedde account nzirina sitekuli sente kitegedde kati goloza enda kyebege na mase genda waggulu nina album empya ya nyimba 17 nataddeyo video mu ku YouTube bagitandi naawo jajji bakubiramu abantu ngezaako okupromotinga enyimba ezo sirina sente kitegedde industry bedda wansi obikula Diamond Platinum nga video ye yagitaddeyo eri mu sente yagitaddemu sente video nga nawe ina kugira bakube kutuukako lwampaka era nagirabye emirundi 5 nga bali kugira gabaleka ziremu ndabesuusha na wasuusha okitegedde omuntu nakufuukira ekizibu mu nsi yo okitegedde naye gwe lwa gavumenti yo kubanga tebaagaliza kubeera nga mwejjayo ng'abayimbi so government ye problem ye kikuliddemu okuzza wansi omuyimbi nze nganze Diamond Oscar nkimanyi kubanga nze nganze ebbanga limaze nga nyimba mu industry maze emyaka 10 kati ngenda mu 18 kuba 2021 okuva 2 yenabala naye okubanga nze sente za UPRS bino byempulira UPRS wasula nze muyimbi atagendangako mu eyo office tebalina signature yange tebandabangako hit maker zenkubye mu Uganda okuva we natandikira okuba Amina Akaba awawa simu yayi sima ya Terminator Superstar Take It Easy You Make Me Cry Go So High masanya hit maker tuzimenye meka kasoroka naye bateka enyimba no sanga ng'oliyomba n'abalingi toni buli sawa contract no bagamulekerawo nze maze emyaka nga kati 8 sikolina ku ringi toni company lwabe ebintu ebyo bakuwa miliyoni 7 oluma ne baziteka ku meeza ne bazitemamu wakati mbu bano 3 kusatu ekitunduzo omusolo OTT simanya biki VAT biki n'ofuluma mu office n'emitwalo 8 enyimba nga zo kitegedde kati ebintu ebyo tonagamba naye this is not business bagambye enyimba zange zikola bubi sister zikoze miliyoni 7 bazitemye mpaka ku mitwalo 9 kitegedde business bali abasajja bakola sente ku Tunico atekayo limba lwe ku Tunico nakola video ya kabi kuba balina support government ya Tanzania atekayo sente ziyamba abayimbi bayinira we bagenda wabalemereddwa okitegedde Tanzania bagamba oyina kuba 70% Tanzanian music era oluyimba okulukuba ne luva ne Uganda ne lugenda ne lusala ne lukuba Tanzania Diamond Oscar yakubye oluyimba tube UK kati lukuba Tanzania tube UK kyakola Kenya ne Tanzania si kyangu lwa copyright ekitegedde balina copyright bafuna sente mu copyright government kikyalina okukola Diamond government kyalina okukola erina okusooka etule wansi ekwate ku muyimbi in fact government nga ebola bene yaffe mwetuli eyo tuli mu third world bandi badi batekawo minister of music nga waliwo minister yewa bya music industry ya art
nga sitali mu ebyo eyagundi eyo mwe tuli eyajjendo kuba bakadde balina minisita bali bandi tetulina kubeera omwo bali baffe balina tujjamu ne tubanga music kuba bintu bizibu bya music bingi ate music aliko olulayini luwanvu bweru abamulyako bwe mpandika oluwanvu lwa music bwenti okutandika music abalya ku music naye nkubalira abantu abalya ku music DJ producer aluwandiika omuki abantu bangi presenter ona eyalukwata video kwegamba olimba bwe ndubala obubazi abali obuli ku muntu omuyimbi bantu bangi ekitegedde so ekintu ekyo gavumenti erina okubeera awo n'ekirowoozaako egenda kusituleetya ebitone by'abayimbi naffe tutumule Uganda nga bolaba aba Nigeria n'abatanzania saawa eno lwaki Nigeria ebeera nga yetusinga mu Africa ng'ate ne Uganda tuli bantu kyekimu nga bo bayimba ki kye tutayina mashini kyezo ze baagula ze tutasobola kutumya wano okitegedde tebalina bye balina bye tulina naye how you do it kyekitulemesezza tetulina bwe tukikola studio tuziyina nnungi Swangiza Avenue botuukayo bakubira oluyimba ng'oluwulira lulungi ati ni sound ye nnungi bana baana bonna batukoledde ennyimba wa Triton sound zaabwe nnungi ogende wa Triton wano ku Firebase nakubira oluyimba sound nnungi n'oluyimba oluteekayo teruyina support video teyanyumye video yabuzeemu ssente olwokubanga ensi yammwe economy muli baavu you can't okitegedde nze nenfuna omuntu ankwatako saawa eno nga managinga kuba saawa eno siina manager siina nti oba ndi okitegedde ndinga Diamond Oscar ngezaako okweyambanga nze bino mbikolanga nze naye nenfuna omuntu nze nga mugagga nga ntadde wali nkole omuyimbi kyalina okukola nsobola okukola ssente nga Wizkid zaakola because I know what to do okitegedde manye ekirina okukolebwa nekyenina okukola okufunamu naye tetulina kubanga economy yaffe enfu abantu wano industry enfu omugaga w'omukikubu omutuuze omunnyonnyola ebintu bino ebya music nga tabitegeera n'amaliriza ng'agenze mu switi aleete buswiti bwe ku box ajja gijjako olunaana naganze awo bino sibitegeera Diamond aŋŋamba aleeteke mu video miliyoni 6 tebikibi kyawo bibaliriramu bintu ebyo akantu byebox za suka omusajja n'akwata miliyoni 5 n'azisuubula mu box za sweet eChina okitegedde n'azireeta mu kikuubo n'asasula omusolo n'akola bikira naye nga wano munnyonnyodde tugenda kufuuwako bufuuyika fuufu bwe tutandika okufuna ssente tukole kolabo 2 tugende Nigeria tukoleyo kolabo ne Pato Ranking tukoleyo kolabo ne Diamond Platinum tukoleyo oluyimba ffekka nga lwa amaanyi okitegedde tutandika okukola ssente worldwide nga tabitegeera okitegedde naye ng'ate mugagga ng'azikwata n'azisuubula olowooza lwaki bainvesita batya bainvesita batya omanya nti lwaki batya gavumenti teyateekawo kintu ekyo okitegedde kyafa okitegedde kyafa kyavaawo ekyo kintu abayimbi luli ng'oli afulumya Kampala mu kooti album ne bagamba egenda fulumira ku miliyoni 82 Paulo Kafeero azitwalaka mu kisawo can you imagine mitwalo gya dola 28 Paulo yazitwalanga mu biseera ate biri kyokka ate essaawa yakakati we tuyina okubaga Diamond Oscar mumuwadde emitwalo gya dola 5 contract tetufuna okitegedde omusajja kyokka mu biseera biri Paulo Kafeero yafunanga yogera ku kamiliyoni kipeepewo miliyoni 5.2 ewa Lusiini okitegedde ne bazimukwasa kisawu n'azitwala Ennyanama n'agula emataka n'atandika okweyo mutwalo gwa dola gumu kitundu album okitegedde nga music ali mu life eyo kyokola ffenna awate mu 2024 twayingira kapaalo ne tugamba bannaye talenti zaffe ziri mu ssente katudde mu talenti zaffe ne tutandika okuyimbira ddala serious naye kyamukisa mubi ffe twandikira ate okuvaayo nga gavumenti emaze okubyonoona ebyokugula album ebya copyright nga wano bifu nga wano kati abantu ogenda n'owaayo flash ne bakuteerako oluyimba ku bwereere ogenda n'ofuna CD eyo empty ne bakuteerako ennyimba 18 ku bwereere olwa Oscar olwa Bobby Wine olwa Chameleone n'olwa Simba olwali gwe kivunaanyizibwako buvunaanyizibwa bwenze buli bwe banziba buvunaanyizibwa bwa gavumenti kuba omuyimbi batwala ebintu byange that is my right nawandiika oluyimba lwange bulijjo ninda abantu tetube UK oluyimba ndutaddeyo buli omu atandise odduwanika lugenze buli wamu kitegedde buvunaanyizibwa bwa gavumenti nze oluyimba nina kuba nga ndufuniramu wali naye olwa support gye tutayina eyo kuprotectinga bintu byaffe nakukola good work tumalirizibwa Bannayuganda ffenna abali mu industry tubbiddwa tewali afuna at all era bw'obala nti
Fik Family kolimba lwe buligita yandibadde sawe na lufunamu nnyo kuba lingitoni sente zokka zandibadde zimumala okitegedde naye ojja mubuuza Fik Family ka buligita amazeewo omwezi gumu lingitoni bakakuwa sente mmeka mubuuze lingitoni bakakuwa sente mmeka nga olaba sente oyagala kunyiiga bunyiizi okitegedde industry bweti naye bali abasajja bakuba oluyimba lumu ababaana ba Omale bato bakajja ku industry naye ngo osaawe eno olaba industry yonna eya Uganda nga Omale atulebye abantu ffe nokitegedde kya buswavu ate nga kyabwennyamivu industry oba olabanga eggwawo okitegedde Omale 23 years okitegedde industry yafu sina yokka n'emiriraano egyetolodde nga Diamond Platinum yekolaba yamusobolasobolamu okitegedde abayimbi abawala wano mu Uganda Shiba ekagola banga yalinga agezagezaako nerema namakula okwata ekintu okugezagezaako sina kutabalina nabo bye bakola biri awo okugezagezaako okitegedde naye omuyimbi Tanzania bamuyita Zuchu mulaba yatadde oluyimba okwosa jjo baluyita Sukali mu lunaku lumu lwabadde luyina miliyoni emu kitundu eya view wano waliwo omuyimbi omuwala yali akikoze waliwo akisobola okukikola byali reality tetwogera bubi twogera mu kumanya kubanga wino ate tunoonyereza okitegedde tukola okunoonyereza okwo tetunoonyereza ku bayimbi balenzi bokka mbu ani ansinga mu East Africa ani ansinga e Nigeria okitegedde noonyereza ne mu bayimbi abawala ani atusinga abayimbi baffe abawala bo bakola batya nendabanga era baserebye okuva ku bitundu 87 okuva mpaka ku 4 mu bitabo okitegedde ngera nabo baserebye lulingo omuwala we Uganda Irene Namubiru ate oluyimba East Africa yonna neewuma n'olusanga Kenya oluyimba lwa Juliana kati mbiteekewa nga lukuba n'ogenda eyo nagendanga n'ennyimba eyo so eye Bukavu Congo nentuuke Congo Bukavu ne bakuba oluyimba lwa Chance Nalubega ani amulabyeko nengamba Katonda nfune pa negamba Buugu okitegedde ne bazaako lwa Juliana okitegedde ne bakuba oluyimba lwa Obsession okitegedde ngo onyimba ziri eyo mu nsi naye nga olwokuba biseera byabawala baali ku mutindo omutindo gw'abawala nagwo gugudde butereevu Shiba gwolaba n'atujjayo n'olaba ku video nga mubutuufu omwana yagenze Australia n'ateekamu video okitegedde Shiba ateekeramu ddala omulaba nga yagezaako naye ng'olabira ddala nga industry yaffe ku side zombi ku basajja n'abakazi twetaaga abantu mwenna mutuule eyo banaddiini mujje abantu mwenna abawagizi mutuddeko bannaye mutusonyiwe oba twabanyiiza mutusabire eggwa gavumenti buteekewo amaanyi gonna okitegedde bannaye nedda bannaye adde omuyimbi yabayabale bannaye omuyimbi bannaye tebumukyawa nnyo bwe muti abantu tuli bubi abayimbi bali bubi nenkubuulira nze ndi bulungi nti mbeera munyonyi ndya ondaba nyirira nsala ebirevu nviri bazikola abaana baweereza ekyokulya okitegedde naye nina abayimbi bakwano bange nga tasobola weereza abaana b'essente yadde omutwalo okitegedde nga tasobola kwegulira yadde kyatunula bwati naye nze mpulira sipule zemponya perfume naye kati nina abayimbi bakwano bange nga takyasobola kugula sipule ekyo nkikubuulire nga Katonda alinze Katonda ajje okitegedde Museveni abeere eyo alowooze ku muyimbi agamba oba endongo agiggulawo oba endongo tagenda giggulawo omuyimbi adde mu kkuba amataffaali okitegedde kuba buli muyimbi alinayo ettaka twagagula tusobola okukuba amataffaali ne tutandikira awo ttaka kutta obukulembeze bwaffe bo organization ng'abayimbi tulina Uganda Musicians Association Board oba akyaliko aleka yakyaliko kuba kwaliko Sophie Gombya n'alekulira kwaliko Julius Chaze n'alekulira nikugendako Sophie Gombya n'alekulira Waikibenda n'agendako Waikibenda olwagwamu awo ku accident nawulidde agamba bannaye balonde chairman nabikuddekawo mu gurupu oesinga ebifaananyi bye babiwanika abalala baagala yaba abaceya kati ye ekibiina kyaffe kyowe ekiri naye ekiri omwo nakyo kirala bulala nakyo kyetaaga kwesonyiwa tusoke tukiteeka awo waliwo n'ebibiina ebirala era ebikwatagana ku ebyo bwe bityo nabyo bingi wano mu Uganda si kimu okitegedde kati gavumenti egamba nkwatagane nani mmwe njagala bawa biliyoni zammwe oba bbiri oba 3 ezo sente tezitumala ezo sente za muntu omu Diamond zonna nenzitwala rabono biliyoni 3 ezo sente za muntu babiri banna okitegedde ezo sente obukulembeze bwammwe twagala obukulembeze bwammwe tebuyimiridde tebutegerekeka
yeekwasa gavumenti teyeekwasa obukulembeze bwaffe tusooke ku kyebitone creativity ntono mu baana bammwe creativity eyo gye bagamba mu ntono mu baana baffe naye ng'obadde okimanyi nze nina omuyimbi gwe mmanyi mu Uganda wano atusinga okuyimba eddoboozi lya waggulu akuba nooti ze tutatera ku recordinga zi F zaani bino kati zize mu lulimi luyimbi abayimbi bo babimanyi omuyimbi we bamuyita Jamal waso singa obadde osobola Jamal oyo n'akuwayo ennyimba ze bbiri kati zasembyeyo okukola owulire oba tetulina bitono webiri ennyimba ezo zenkugamba tannazikola mu myaka ebiri za mwaka guno bayira we nagambye kubanza abeera wano mu Uganda batumalamu bumazima okitegedde abantu tuyina ennyimba ddala n'owulize nina oluyimba baluyita embeera embi naluyimba ne Gasuza bw'oluwulira luyimba lwa makulu nina oluyimba baluyita essuubi bw'oluwuliriza luyimba lulungi lwa makulu si buli omu mbuno agenda kuyimba sabula ebbina buli omu agenda kuyimba buligita mwenzisize tisibiri bwe kiri tuyina ennyimba ezamu tuyina abayimbi abayimba music omulala ow'amakulu n'abayimbi abayimba music anyuma okitegedde olina okubyawula omuyimbi ayimba music ow'amakulu n'omuyimbi ayimba music anyuma era olina okuba nga obaagala bye babiri okitegedde walukagga bwajja olina okumanya ky'omwagalako okitegedde then bw'onaalaba ono omwana eyakubyani sabula emmese naye omanye ky'omwagalako okitegedde so ebitone byaffe mu ebiri naye nkyakiteeka ku gavumenti yebitulemesereza wansi era sitegenda kukyejjako balina okunoonya kye batukolera okuva wansi mu mbeera yonna kubanga abayimbi mu mbeera yonna abatasobola kutuuka mu kamera bo gye balinze mbamanyi bali eyo Masaka bali wawa omuyimbi mungi mu Uganda alinga ejjinja okitegedde muyimbi mungi alinga mayinja wano mungi obukulembeze bwaffe twabulwanako nnyo kyobola buli muyimbi yali gesitalinga ne bano abato abaali baganye baali bakozeewaawo gundi eyaabo manye abato tuba n'omuliro batoawo mubo tebajoyininga uma biki tetubitegeera golded papa yagala tetubitegeera nembagaba bannaye kino kibiina bagambye mwegatte mube nga muli wamu nti Oscar singa nkeera n'endwala ne bantwala wali ku Nakasero kwayo ekikesi kyalina busobozi ekibiina kyange Mwendi association yange kigivunaanyizibwako okulaba nga Oscar asooka n'afuna obuyambi obwo okusooka okitegedde nga sinasumbuwa muntu yenna nti wa kika kyange nti wabikyo kitegedde nina ekibiina mwenkolera Mwendi associatingira nkuba essimu emu nengamba pulezidenti waffe owaayi akataago bangambye akataago konna kakundibuse muleete wano ekitegedde naye kati ekyo ffe bwe twali tutegese nga tumanyi tukoze ekibiina bwe kityo kyakwe kusabirayo wamu wabeewo ekifo ekirungi we tutuukira ne tukiringa kiriko akabbala kiriko biki waliwo emabega eyo we tukubira endongo yaffe we tuba oyagala shongo booking enkya baalututte linda oluddako nga weebiri byabwereere okitegedde ebintu bwe bityo bye tutalina bye bisinze okutuzza emabega ne wesanga ng'omunigeria kati yali ku toopu omutanzania n'amuddirira omusouth africa n'agoberera munakenya munyarwanda twala tugende ng'omunauganda life ngijoyininga mu 2007 batandika ne bakuba nakudata nakutamani zilwakyo nnumya lwakyo nnumya zigira ku Nyambula kati nali nalwanamu ne Moze eŋŋoomi yennyini twekubira mu Sirikyawo olutalo nno Moze oyo naye yali musajja wa ttabu byali tebimukwatako nasobya ku Wizo ate Moze ye yannumba akube kati Moze asooka akubayo eŋŋumi ebwawo mu lubuto ate nasooka nali ntidde negamba Strike omuyaye nnono yankubidde essimu mbuto esange busiriki negalo byali siriya sayizi okunkuba okitegedde naye nange negamba naye sebo nze ndi muyaye wa Sitoyo Moze oyo toto awekava ejjinja kangende musiriki annumbe musooke nange mulage buddo wano banzaala Kasubi banzaala Mulago Hospital nze ndiwe mu Nakampala yingira siriki muzajja boyi kye wakoze kibi nnyo nokola ekintu ekyo essimu byava ku ssimu nina omuwala awo nakyanga omuwala kati omuwala ate bwe yali alinnya ennyonyi essimu n'agirekera mukazi wa Moze omuzungu Moze olwalaba message zebadde ejogera looli omuzungu alala Moze omuzungu wali omugamba omuzungu wa Moze wali omugamba si wa Moze wa Wizo
yali angula wa Wizo muzungu wa Wizo mu Japan yali angula okiteka mu China mwana olutalo kati moze twesanga musiri ankube ngumi mu lubuto yasoka nampita nanga usikasoko je nazija wali bastraka lega bastraka rodo buyayi kano natuka wali mu lukubo obyense yakubira ngumi yo mu lubuto ninguzikonokola chacha obuyayi abafuja kukubendala Loki jati navayo wansi ne Bobby Wine bali bava wansi bisero nga sirike yitira mu kalyango keri ne bavayo bwe bati Loki jati nakwata omumoze sebo namugamba ne bagala sebo kuba mu mmozaawo ne bagala sebo atono gwe mubeera naye ato yagala omukuba sebo moze nakale biwedde era moze bambi ku macha yankubire simu nanga mbosika mwana nabadde ntamidde ate nga ndi munyiivu naye nsonyiwa era ne musonyiwa kakati awo nitusoka tumale ebbanga gakabwana ago kati nze mbeera na kamiliyoni ate ne kamiliyoni gabyagala nebekubeera nabo alala jukira baali bavudde wa kabiri kati nze mbeera ku seri mbeera na kamiliyoni National Theatre mbeera na kamiliyoni bando alla kati moze numunansanga anedda Wizo ye yansanga ku seri ya DJ Mike ku Lwokusatu mu 2008 awo nga atandika nanga naye boy mwana wandize twakoze kulu twatandisewo Good Life ndine ready and Wizo Good Life naye wandi tujoininze man tutandike endongo tuba abantu endongo emugati mwana nze nali ntidde munengaba abasajja kabwanango tweyawule nangamba kale nemugamba ngenda kusalako ate bwe nsalako eriyo nanti vayo lumu nagamba vayo lumu omusajja mumulekera kati byagamba eri vayo lumu mumulekerani olwo kamiri mumulekerani bambi twaleka tumuyuzizza abantu bonna twamulekera babbaawo nsabayisa ne baninga abantu bonna abategeevu twavaawo nabo kati nenzija ku Good Life naye nga DJ Mike ye mukwano gwa Good Life agira n'aleeta olugambo n'atubulira olugambo lw'esseguku n'aluleeta ennya namba musajja agambye temujja mumusobola kati gapira olengamba babo omusajja oba twakoze ensobi omusajja naye nga kamoze kayina bidi kagamba tukuba omusajja endongo anayo naye twakuba omusajja endongo twamukuba ye ne tumumaliriza ne tumussa wali kati ne tutandika omuwagizi netukuba omuwagizi amatu gano bayire muwagizi temuwulira twakuba omuwagizi endongo amatu gano naye nagiwulira n'agamba ya Good Life bwejja eyeba ndongo netutandika okukola kolabo n'abayimbi Sizamani Keku Rabadaba Jienero bani nga tuleeta buleesi buli muyimbi tunonooza Zambia babiki okitegedde nga tuleeta abayimbi wano kati kino ekyo kyayamba nnyo Good Life ne tudominatinga ne tuba b'amaanyi ne tutandika okubanga bwe tugenda ku sheba tuyite Dubai tusituka lumu ffenna abantu 7-8 okitegedde ne tuteekamu Jienero ne tuteekamu tugenda tusitula ennyonyi omulundi gumu olutalo lwammwe ne Bebe lwava ku ki Good Life ne Bebe ebya Bebe sibimanyi ebyo byali bya radio and Bebe tebyali na bya Wizo tebyali bya Good Life byali bya radio byali byabwe babiri byeyo byabwe besanga ejjinja eyo byabwe bakazi beyo basoga abantu beyo basoga be meeting eyo basomera eyo byali byabwe ebyo byo tetwabimanyira twasigala nga tetubitegedde ebyo byo baali batugobye mu ndonga awo governor nga tenda bakufuuka governor ng'ekyali Anzenwa baali batugobye mu Anzenwa ne tumukubayo endongo ya Kidula naye ye twasigala nga bosi waffe era Moze yafanga bakwataganye nga ng'omukwano gutakyali lubega ne Moze ogubanyi gabaddawo yamukubamu oluyimba awo ku butestinga oguba musajja munno oleka mwezi kuzzi n'amukuba endongo manyi omuyimbi ono azalayibwa nnyo ngera bw'olaba bati batuzalawo naye nze nsobola okera nenkuba oluyimba my friend nenyanika obwereere bwo nenkukola bwenti mu luyimba nenduteekayo bwenti ku YouTube okitegedde kati ekintu ekyo Moze yali yakituteekamu n'agamba nedda olina eddoboozi lyo yatulaga nti kino ekintu wano wali obugagga bwange wano gamba olina eddoboozi lyo kozesa music wo olina eddoboozi yagaba ono oluyimba osobola okuba oluyimba ne lugenda ensi zonna. Music is a language, teruliko mbu bigambo. Nsobola okuba oluyimba mu Luganda ne lukuba Abajapani ne batuula ku ttaka. Upaganga msta nga mwena temumanyi upaganga msta bitegeeza kyo kitegedde nga mubuuka bubuusi ekyo music is a language. Radio kicho mujjukirako
kati radio yo mu Good Life man bintu bingi nyonze byamujugirako kubanga twatoba twasanyuka twadigida twafuna zihiti yanjigiriza okuyimba kwali kugalanga tananga nze malo kola chorus ate bya verse 60 moze nanga tagattao nanjigiriza nangamba kola chorus nga ziri simple okola okitegedde omuntu toyimba kintu kimukalubiriza title y'oluyimba berenge eri okitegedde eri brief bintu bingi bye yagenda nga negula omuyimbi kati nze Moze Radio namuyigiriza muyimbi kubeera smart era rumu yampitanga nangamba boy soko jeko mu kidrojo closet yango ndage ngatte ntia goma nyo gatte ekimigiri Diamond agatte ekimigiri kati nze gwayita modro panemuga kati kubaka na kakoti kateke koka na kajini ka black mekano ka boot tuyingire governor bonna bajja kutuula era nga agenda okuyita kabana imozengo okubi kasajja gofulu byo kitegedde nga bimusanyuse byo kitegedde kati nga nange pulira bulungi ti vayo nyumye ne boy wanga anyumye ne wiza anyumye manager waffe Jeff nga yasinga okwambala biseere bijukira Jeff ye mwambazi bali ba designer abazi nga biseere ye manager wa Good Life alla nga betufulitawo bwetuti ngolabira ddala abavubuka ba mulembe kati Moze namukopako ebintu nga bisatu obuteri antama kubanga nzedda nakolanga interview nga sisobola kwogera kigambo kya bukambu naye Moze Radio yate kati yatuyigiriza okubeera ng'omuntu oyogera ekigambo n'hoteri antama okitegedde obuteri antama okitegedde kitegeera nga oli nga wonagamba government mufe ku muyimbi okitegedde okuba kuyita buteri antama kuba omuntu omulala avayo nagamba naye abakulu babimanyi bebaani bebahu okitegedde kati oyo Moze Radio yakinjigiriza nangamba mwana ofubanga yo okubeera ng'oli ku kigambo kyo ofubanga nnyo okulaba nga teweeri antama nangamba ekirala gezangako okuyamba omuntu oyo gwogezaako okuyamba atajja with time nga tomanyi kubambu ye yalabako alina abantu be yayamba edda ne bajja ate oluvannyuma naye ne bamuyamba so kati ebintu ebyo nabimuyigirako Moze yali buladi wange twatambula mu nsi nyingi naye ne tuyimba mu bivulu bingi naye kwegamba ye Moze nze misinga mukwano gwange ate nga ne industry emyaka 3 kati ngeserebye era ensonga yemu Moze Radio bw'ogatta eri eya gavumenti n'ogatta n'okufiirwa Moze Radio ene gujabagira gavumenti ne Moze Radio kumufiirwa gwajabagira okitegedde industry nekkiririra ddala kuba Moze Radio yawandikiranga abawala nga 8 ennyimba ng'olaba Wininwaji Dema simanyani ng'abayimbi baani ng'abayimbi industry erimu ebbugumu ye yennyini ennyimba ezamuvangamu omwaka akuwa ennyimba nga 100 naye nga kuliko hiti nga 15 ng'owulira ennyimba nga zinyuma mazima n'obeere waka ne mukazi wo ng'ojjukira we mwali olimba lwa wizo oluluulira wizo ne Moze oba ojjukira we mwali n'ogamba naye ojjukira kayiba ka breaded butter ako oba ojjukira we mwali kati ebyo Moze bye byamulimu ng'akujjukiza ne we wali naye twafiira omuntu naye nga bw'omanyi ba legend tebafa tusaba bapromota Balamu Bobukini kuba abo abantu bonna balabako ng'abaguza zisho bamutegeka twayimbako ku zisho z'abo abasajja abaami abo bapromota ab'amaanyi wano so nandiyagadde bakole omulimu buli January ku date ya Moze Radio eyo tumuselebrating civic event nayo nagiraba nga agiyimbirako ebbanga musobola okwogera ne civic event nayo nebawayo ka percentage nga sente sinyingi ne tukubeeranga Moze Radio ekivulu kyaweerere okumujjukira asigale nga waali nga Moze Radio n'obusente obuvanga mu kivulu ekyo musobole okuweerera abaana be basome kuba Moze yali agala nnyo ebyokusoma era yali yasoma n'amalako n'afuna diguli yalina diguli era nze namusumbuwanga nnyo okumanya kubanga nze saasoma kumalayo kati buli kimu nakibuuzanga ye ne muza mu science nesoka mujjayo ne mutwala muwo nangamba naye kasajja gwobuuzaga mutabani wago osumbuwa okitegedde so tuweerera abaana ba Moze basome bamaleyo ku busente zijja okuva mu kivulu ekyo kye tujja omukolera nga kibaawo buli mwaka kijja kuba kyakabira kijja musanyusa jajja obeera mu ttaka ajjawo mulamirembe nze nkimanyi big up on yourself ngamba nti oyo ali hot oyo tali hot oyo ali hot oyo tali hot tugende John Black not Kabako not Lily Puzzle not Shiba hot Spice hot Cindy not Chameleon not Bebe Cool not Palaso hot Wizo not Diamond
music biri automatic n'omuwagizira naye abeere wakagulaba omuziki gweyogerera buli musical bw'oba oyogera ku musical ekintu kye bayita music endongo kukuba ndongo saawa eno nga bw'ogisomye bweyo oba oyagala